Njogera. Njogera nti ogudde w'edduuka lyange kye njagala kyokka. Njogera mukwano, nenda kye njagala. Ye mikono mu face. Nkwegayiridde. Atali mubite ebi. Atali mubite ebi. Njogera. Yogera nga kyo okoze, yogera kyo okoze. Nkusanyi wokoze ki, gamba nzigudewe. Kanama TV kwa jamate uyu omuwala gwe mulabawo Bamukutte agula dduuka ng'ayagala kubba abawala ennaku zino beguddewo omuze ogw'okubeera nga babba ne bagenda ku bodaboda ne babba ne batuga abantu vidiyo muzirabye nga zitambula kwegamba neweewuunya ensi gyeraga omuwala ng'oyo akeera ku makya n'atambula n'alima okubeera nga akola emirimu yina asalawo gwakubba bubbi waliwo vidiyo gye twabalwaningira Kadama TV eyali eraga omuwala eyalinga eyagamba nti bo bakwata abantu ne babatuga ne bababaka emmotoka ne tubalaga n'omulala yagamba nti bamupangisa wabodaboda bapangisa wabodaboda ne batuuka owantu watali bantu nga yeefuula avaako nga bano bava eri nga wabodaboda bamukuba ennyondo bawala bangi nnyo beeyunidde omuze gw'okubba ekisinga okubeera nga kisanyusa oba ekisinga okubeera nga kyewuunya infact nakwewuunya kwe kubeera nga abawala bano bebamu abajirega emirimu gy'abakadama bebamu abagamba nti ye tasobola genda n'atandika kubeera nga alongoosa bawarabu tebagaana kukolera bawarabu aganze sobola genda kulongoosa muwarabu ne mukyusa nnappi baziyitana nnappi naye nga omuntu agamba kale ka mbeerewo nzibe naye nga sigenze kubeera nga nkolera muwarabu naye nga Kadama ava wano n'agenda ebuwarabu n'akola emitwalo gy'ekyendakyenda oba bamusaza omusolo oba bakozi batya naye era n'afissaako akaafissizaako akasobola okubeera nga kamukuuma okubeera nga tabba ng'abawala nga bano Kadama ali eyo manya nti omulimu gwo gw'okola mulimu gwa bbeeyi mulimu gwo gw'okola gwa bbeeyi bangi abaguvuma naye ate bw'oba otunuulidde nabadde ntunuulira wano bwe baabaliridde ku mbalirira ya gavumenti nga baalaze nga ebitundu zabadde babiliyoni meka neerabiddemu awo baalaze nga biliyoni zokka ze beexpectinga okuva mu ssente eziva ebweru misolo egiva ebweru nga guli waggulu nnyo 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 era oyinza okwesanga nga bwe gutaba gusooka emisolo egiva mu bantu bankuba kyeyo tekusooka kifo kya kusatu mu kuyingiza gavumenti wano ssente kakati ate jjukira nti kakati Bakadama buli lukya waliwo abeeyongera okugenda time to come kigenda kubanga kiraga nti Kadama oba abantu abali ku kyebi bakyasinze okuleeta ssente nekino nze bakinyogera nnyo ku Bakadama sigamba nti wakuba tuli Bakadama TV nejjukira nti nedda abantu baalinga bagenda bweru abantu kuva dda bagenda ebweru naye lwaki baali tebogeranga ku musolo ogwo gwe basolooza okuva mu bantu abali ebweru nekino ekyogamba nti abantu kati bafuna ssente nyingi nnyo mu musolo oguva mu bantu abasukuma ssente ne Uganda kyatandika nga Bakadama batandise okubeera nga bagenda wabweru naye ekintu bwe kyatandikira gavumenti negenda waggulu negamba nti kati omusolo gwe tujja mu bantu bankuba kyeyo musolo gwa waggulu nnyo ekyo nno kiraga ki kiyina ebintu bibiri kyekiraga kiraga nti enkulaakulana ya gavumenti Bakadama bagasako ettaffaali ly'amaanyi nnyo ekyokubiri kiraga nti bino bye tugamba mbu simanyi gavumenti esobola okubaaninga Bakadama obutadda bweru ekyo kikafuuwe era temukirowoozaako gavumenti tesobola kugamba nti Bakadama akate mukyagenda bweru kuba ssente zeefuna Bakadama nyingi bwe tumanya ekintu ng'ekyo kye tulina okukola kubeera nga tugamba nti tetukyadda Uganda Obwakadama tulina okubukola katulina okubeera nga twebeereramu ne tufuna amakubo ge tuyinza okubeera nga tuyitamu tubeere nga tunyweza omulimu gwaffe guno kuba Bakadama
Gwobwakadama banji nya abafana uli nacho no yafudde ne bazimirambe ebiri mujye mukyegereza bayinza okuzimirambe ebiri Bakadama kulu ne bagenda Bakadama nga bitano kati laba resho ya ebirambe ebiri ne Bakadama bitano kitegeeza Bakadama abayingira abagenda musiza bora bayitirivu bayitirivu nnyo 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 bogeza ku proportion Bakadama bafa so tutereze emirimu gwa Bakadama tulabe engeri gye tusobola okumanya nti omulimu guno weguli ate gugenda kubeerawo muve buna ababawabi ababalimba musimanyi gavumenti promoting slavery simanyi mugenda okukola luliba abatwala ate mwagala kati mugenda mwagala ebyo nabibozibozi buli bw'ono owulirizanga abantu abali negative ku kintu ky'okola onye tojja kubeera ng'oli successful in life gezaako okulaba otunuulira ng'omuntu akuwa ebintu ebizaamu amaanyi ng'omuntu ajja okugamba omulimu Gwobwakadama simubi omulimu Gwobwakadama mulungi omuntu agenda okulaga ebintu biki birungi ki Kadama omubi afunye omulimu Gwobwakadama nti Kadama ono yazimba ennyumba Kadama ono akoze bizinesi natandika nga Kadama kati ndi bwekiti baana bangi nnyo abayise ku social media okwo natandika nga Kadama naye akati wano bibamu ku baserego wali ekigambo kya selebo nye kiteeka mu quotes nebamu kuba selebo in quotes ya Uganda nabeera nga bajja kufuna contracts bu contracts nga obu kola kino nkolera ku kino nkolera ku kiri ogenda okulaba ng'ensi etambula so njagala mubeere nga mwagala emirimu gyammwe njagala emirimu gyammwe mugyongeremu okubeera nga muteekamu obukodyo n'okumanya nti Gwobwakadama bo bajja tewakyali kudda mabega n'omusolo gwokka gavumenti gwefuna mu Gwobwakadama tesobola kukkiriza mulimu guno kuvaawo kuba sente nyingi nnyo eziyingizibwa ekyo ne kijja ku kiri kye mbagambye nti okuva edda nedda abantu baalinga bagenda ebweru naye ng'omusolo gwe basolooza mu bantu abagenda ebweru basente ze baweereza teguliiwo tebagwogera nako naye kasita Gwobwakadama baatandika okugenda ebweru awo ne batandika okugamba nti gavumenti efuna sente empitirivu nnyo mukuva mu bantu ba kubaki njogera nti okudde wa dduuka lyange kyenjagala kyokka njogera mukwano nenda kyenjagala zenenda bolo ye mikono mu face nkwegayiridde nenda kuso ni wala atali mu bite ate mu bite ni njogera oku ahiyo kera nga kyo okoze njogera kyo okoze yo calling grace but the document transmission daniel Omukusanyi w'okoze ekigamba nzikuddewo aha Amadam. Nyamba.